Nga Robert Kyagulanyi Ssentamu muite principal president w'ekibiina Chinup. Olunaku olweggulo yatugambye nti leero alina okugenda e Palisa. Era babadde twamukulazeeko wano eggulo ng'ali ku kitebe ekikulu e Naggulu ng'ali ne akulira oludda oluvuganya n'abakulu abalala. Era bwe batyo basimbudde ne balumba e Palisa. Naye kusezibwa. Sezibwa. Tebabakkiriza kubuukawo. Basanze abakulu we bali. Naddala abadde adumira ekikwekweto baadumira poliisi mu district ye Kibuku ayitibwa Dickens Tulyatemba. Abagambye go back. Please go back. Era bano awo we bakomye kudda paka ku kitebe kyabwe ekikulu wano e Makerere Kavule ku kitebe kya Nup. Era ebyo byonna byonna obwedda bikolwa omukulu ndowooza omulaba wabula tusobodde okwogerako ko naye. Tubuuziza poliisi nsonga ki ezo eziganyisa Kyagulanyi Ssentamu okweyongerayo okukola by'ayina okukola. Ebitugambiddwa nti ayina okutegeeza poliisi ezimu ku zi requirements poliisi ze yeetaaga. Poliisi erina okumanya oba bagitegeeze muwendo ki ogw'abantu gw'agenda okusisinkana. Emu ku nsonga enkulu poliisi olina ogitegeeza muwendo ki ogw'abantu b'ogenda osisinkana basobole okuwa obukuumi obumala. Ye bino lwaki mbyogera? Omukulu w'amaze otuuka e Makerere Kavule ku kitebe kyabwe bye bino ebigambo byayogedde. Batusabye nti tetukola rallies mu lujjudde oba tetukola nkuŋŋaana nga ziri mu open oba nga ziri mu bisaawe oba ebifo ebitali biggale. Tetuwunya lwaki fe batukugira naye ate ng'ebibiina ebirala n'abantu abalala n'abakulembeze abalala ne bannabyabufuzi bo bagenda maaso n'enkuŋŋaana zaabwe mu kyere mwezo nga mwe muli n'abo abatazikola mu mateeka bazikola mu bumenyi bw'amateeka naye yo nsonga ya poliisi. Naye ate ffe buli kimu kyetukola mu mateeka bakiremeseza. Munajjukira basebo ne bannyabo nti n'olunaku olw'eggulu Muhoozi abantu be bayisiza ekibulu mu kibuga Makati tewali poliisi yabakuteko tewali tiyagasi yabuze. Bino byabadde mu kibuga Makati olunaku lwa jjo. Munajjukira nti Balamu akoze enkuŋŋaana abadde akola enkuŋŋaana mu open Kabanda abadde akola enkuŋŋaana mu open n'abakulembeze abalala ne bannabyabufuzi abalala ate nga tulinako obuzibu. Kyetulinako obuzibu lwaki ffe aba NUP tebatukkiriza kweyagalira mu ddembe lyaffe nga te tetulina tteeka litunenye. Mu bbaluwa eyo batugambye nti bwe tuba twagala okola enkuŋŋaana zaffe tunazisa mu zikoolo embike oba mu bifo eby'abantu abagere nga biri munda mu nnyumba. Tetwebuuza lwaki abalala basinkanira bantu mu bisaawe lwaki ffe tetukkiriza kusinkana bantu mu bisaawe. N'ekirala kye ndowooza nti kiri very unserious batugambye nti tulina okubawa ennamba y'abantu be tusuubira okujja mu nkuŋŋaana zaffe. Basebo ne bannyabo tugenda kubala tutya abantu bye tugenda kusuubira abantu 10 oba 2 oba 10 oba 10 abawagizi baffe bali mitwalo tugenda bateeka mu ruumu ki oba mu hoolo ki gye bagenda okugyamu. Ebyo ebibuuzo nga bwabyebuuza naye bw'obadde obyebuuza naye nga byebimu ku poliisi bye yeetaaga okumanya ku ye. Bobi tabadde musanyufu oyinza okulowooza bye byokka by'ayogedde ayogedde bingi. Wulira nene ensonga gy'akoonyeeko. Twagala okukimekinga clear nti tetuwakanya mitendera gina kugobererwa bava ku nkuŋŋaana. Kituwakanya bwe busosoze. Kituwakanya
kwera enkungana za eziri mateka atenga balala bali mateka so batu wandi mubalu weyo batu sabi abakulembeze bafe baba sinkani kumande bayite mu nsongeni chetutaganye era tubadde tulina okubeera lero batulemeseza okutuuka e palisa enkya tubadde tugenda kubeera soroti tororo sorry nete tugenda genda tororo ne kumande tubadde tulina kubeera mityana naye tetugenda gendayo paka kumande abakulembeze bafe bagende basinkani timu ya bapolisi mu kitebe kya polisi bababulire ensonga zino zenyini zitubabulira olwatu then ku lwokubiri tugende maaso ne mukono era ab'emukono mutulinde ku lwokubiri naye engeri gye tugoberera amateeka twagadde nnyo okukimakinga clear si fe bamenya amateeka wabula polisi emenya amateeka era yo ensonga lwaki tuganye okulwanagana nabo tuganye osindikagana nabo boka bakole kya nsonyi bakole buli kimenya amateeka kasita kamera zamwe kweziri kasita mulabe ebigenda maaso ku mande lwagenda oba lubagenda okusisinkana bagereko n'ab'ebyokwerinda muteesema mumanyi mwenna abava mu lugendo mukulikeeyo kuba nkakasa akafuufu mukalaba n'obukoowu kyekyo kuba mwana engenda empanvu ezo mwana zikutula litaacha kanule ebyo ebiiso okuumuuka